Oli ku Ugandan lifestyle. Mwebali nyo kubanga mtu gobelela amanya nze waso Emmanuel Nsubira. Muli bulungi mujye baleko je mukwasaganya. Batumiddeko nimbabuza ko mwenna je musinzira. Mwebali nya kadeke mtu wa we love the time you give us. Thank you so much. Kakati njagala kutandikireko kukufa kwa mwana mlenzi Frank Senteza Kalibala. Frank Senteza ono yomu kubadewa personal bodyguards ba His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Bobi Wine abadewa tambulia ku campaign rally zino nga bageza kubanga banonya ne president ya kalu munange byokufa ko mubitegedde ebibaddewo oluvanyuma two contradicting statements are coming out okuva ku scene wali ebisega ewabadde akavuyo kano. Mwana mlenzi ono ababaddewo okubadde Sauda Madada n'abalala ku team babadde okusinziira bagamba babadde bava Masaka bageza kubanga baddusa Ashraf eyakedde okukubibwa ekintu ku mutwe nga bamutadde mu ambulance bamutwala Misinde mu ddwaliro kati team webadde geza okugoberera Ashraf n'ogeza okumuwerekera. Ababaddewo bagamba nti ababaddewo balumiriza nti motoka ya military police okusinziira ku posti ezenjawulo zetufunye okuva kubadde ku scene bo bagamba nti motoka ya military police eya H4DF ye namba ya bamaje 2382 bo gye bagamba nti yetomedde guni yetomedde omugenzi Senteza n'emuyitako era na bwati oluvanyuma na afira wa kudua liruboga. That is ababaddewo. Ye omwogezi wa maje mukyala Flavia Byekwaso avuddeyo naye na statement eyawukana kuyabano. Ye agamba nti omukulu ono motoka ya military si yamutomedde nga ebadde birumirizibwa. Ye agamba nti emotoka nti ono yabuuse ku motoka eyabadde dduka emisinde kwe yabuuse n'agwa era bagamba emotoka kika kya drone zino ze bayita tube motoka drone ze zine motoka empya eba taxi zino taxi empya ezidduka emisinde ze bayita tube ezo ezitambula ngende empanvu kwabuuse n'agwa okusinziira ku mwogezi wa magye mukyala Flavia Byekwaso Brigadier bwati bwagambye nti avudde ku motoka drone tube okwagudde n'enamba y'emotoka n'agituwa ibadde UBF 850 ye motoka ye gyagamba bo bali bagamba nedda ye motoka H4DF 2382 mbu yekoze ki ye mutomedde n'emuyitako obwo kitegeera okusinziira so Senteza yafudde aluzi z'obulamu bwe but in a very controversial way whereby amagye gafudde ne gabyegaana ne gagamba si kituufu bosi bebakonye omulenzi bo banafa ba PP na bade campaign trail eyo munange bo bagamba nti motoka bayaji balumiriza the statement says itingana era omulenzi afiride mu ddwaliro eri erubaga nga bakamutu senda kikantono ne bagezako okupika okusaba bakozijoni kisoboka to make sure nti bakanga omutima guleme kuzikira but finally katonda tamusobozesa kusigala ngulu era bwati omutima gwe ne guzikira bwati omulenzi Frank Senteza n'asobola okubanga munanga afudde mu kavu yakabaddewo babadde ku campaign trail nga bageza kubanga badda Kampala kutaasa bulamu bwa Ashraf Kato Ashraf Kasirye eyasoose kuwa ku makya bwe babadde Masaka Ashraf yakupiddwa ku mutwe ekintu ekitategerekese bulungi olumu awa statement zize at first baatugambye sasi ajibigwede kiteberezebwa yino you can't certify kubanga okujja matufunye official statement kuchia cha kubi Ashrafu Kasirye omukulu yabadde ya kamera za ghetto media abadde atambulira ku motoka za Bobi Wine waguru era ngabere aba ku motoka waguru kale no byebyo struggle era bikefuse nzibu eyongedde okubanga etama sinyangu ya dena katono kale no byebyo tuyongere okubanga tusabirigana nechita tuongere okubera very alert eri obulamu bwaffe kana kasera ketulumiriza hard times
These are very hard times. People are dying. Abantu bafiira ddala. Abantu bafa. Ate abakyafa bakyali bangi. Kubanga tension yongera okubanga erinnya. Tojja kumanyisa ekigenda okukuba enkya waluli. So be conscious about your life. Tulabe wawe tunaamalira ebintu bino kubanga si byangu yadde n'akatono. Nze wasoma dono.